Ngafanana ko ngabwetuli. Zen kulembera akachiko akankola ku nsonga za human rights mu cabinet. Ensonga mujetu zogere ko mpola mpola. Wetutuze katte twetaga kuwogana nnyo. Kati omumwako wekubeera kumbi n'obutuku omunene. Galwaki owogana? Abakuwulira. Abasiraamu abasibiddwa nga tebalina musango yadde na gumu ensonga ezo muzireete tuzoogereko ensonga tuziteeke mu maaso ga DPP be bakuba amasasi be babonyaabonya lino eggwanga lyaffe tetulinawo ggwanga ddala twana byabufuzi ffe twasooka wano mu byabufuzi kyekibiina ekisinza okuwangaala ku lukalu lwa Africa ng'oggyeeko African National Congress twetegeerera tewali agenda tutegeerera bafounda babonna bonna nti Minister of Justice agenda kubalwanirira ofiisi yange ejja kubaaniriza abagezaako okunyaga amataka g'abasiraamu mumanye nti mukontona ne Minister of Justice and Constitutional Affairs obaani obaani tugendeke kololo nga President addaka atudde wali alinze kulayizibwa ne President asiibula naye atudde wali ekyo tukirabeko kinze kimu kyokka Allah subhana wa ta'ala agamba bannayuganda mukakane musirikirire ngenda kubwatuka lumu ndeete ekintu kye mutaleetangako era ndowooza mukama katonda akugamba ndeete nga tugamba leeta n'ebyenjigiriza weebiri naye byonna byonna bitambulira ku byanjigiriza omuzadde lekayo kyonna kyonna kyolaba nti kino kiyinza okulemesa omwana okusoma nga gwe kirungi gy'oli sooka osomesa omwana lunaamala okusomesa omwana ebirungi byonna ojja kuba obirina n'ab'ebitiibwa abali wano bonna bona batwanyulidde ne bwe tukyalaba bonna babituuseko lwa kusoma nga Democratic Party era ffe tuli okumpi n'obuyinza kubanga twabugezaako mu kinaana kumpi ne tubutwala byagenda mwabimanya okufa tetusiriikiriranga era ffe tuli kati mu ministry ya Justice and Constitutional Affairs ekyo si kitono gavumenti eri mu buyinza okwesiga ne constitution y'eggwanga n'okwesiga ne justice ministry ya judicial ekyo si kitono n'olwekyo tuli kumpi n'obuyinza era nze nnyina endowooza nti abaagala ssente mubeere n'emikwano gyammwe nga bagagga ate abaagala obuyinza mubeere kumpi nabwo y'engeri gy'osobola okutwala Oh.